omuntu amatuteeka yo matino kubanga tojja bisomola nengo ino byoliriza ate mumpulidde bulungi nnyo kati kamba tume sigenda kuwawa njagala mumpitire wano sano ga mulengejja wasanya kwa Charles Peter Mayiga Mr. Araja bali ku video abalangira n'abambejja basava ne bannava njagala mumpitire abazana ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka abamasaza n'abamagombola njagala mumpitire wano yoseri tibahaburwa njagala mumpitire wano abakochi ne Kabaka we kochi mwetaga ko wano njagala mumpitire wano bannayuganda mwenda bali mu diaspora bulawa katambi kano buli omu njagala okaggwa nnyalo leero njagala mumpitire ba YouTubers ab'e Kampala bonna n'abakola mawulire abagufudde omugano okulya nkuzibwa nga ne kibali yankuzibwa ko bakimanyi nti kikyamu abakyusa information etali ntuufu okubuzaabuza bannayuganda ekizibu tebaagala kuyiga naye ati baagala nnyo okubuzaabuza eggwanga njagala bajje babere ku video eno leero ngenda basomesa bwe nvaawo njagala mumpitire omukulembeze wano lwa Kyagulanyi Ssentamu abere ku video eno then tulyoke tutandike kati ndowooza sigenda kuba wa Kyagulanyi sigenda bakalowoozo njagala kusooka kubibaza then tulyoke tugende mu maaso tutandike video njagala okubaza bannayuganda mwenna abali ku ground ye Kampala abali mu diaspora kasita obuuka Uganda border n'ogenda mu nsi eddako oba ogenze mu diaspora lwakuba nti diaspora okolwa Africa ya njawulo neya Asia neya Europe neya Middle East za njawulo naye kasita oba ng'oli bwero njagala okukubaza ng'omwana omuwala akola video ng'obanja ba comrades abaawambibwa ng'obanja Ssaabasajja Kabaka gyeyawambibwa ng'obanja eggwanga kukyuka mu mirembe nga tewali kuyiwa musaayi njagala obebaza mwe balikola video ezo era njagala obakuta mu bategeeza nti ensi yaffe mutaagirwana teri agenda girwanirira oyo yenna akutiisatiisa baakugoba ku nswa toli omulalu naye ng'ate ye alina ky'ategeeza bw'oba oyagala okumanya omugaso gwo mu ggwanga lwaki bw'okola video nga toli mu sirikale tokola mu gavumenti wabula ng'oyogera bikya mu gavumenti byekola nga tolina muntu tolina kukomera olwaki bakwesibako nnyo muyini bokisa okutiisatiisa nga toyogera bwogezi kitegeezo olina vifa olina ebigabo byoyogera by'amaanyi nibyo bitiisa n'omuntu alina emmondo kyenjagala okuwa amaanyi n'obusobozi obere ng'osobola okwogera buli lwoyogera ensonga lebajja okutiisatiisa nti obakutte ewaluma mubakwatire ddala ewaluma mubanyige bajja kutegeera bwe mmala obbebaza njagala kubategeeza mwena bannayuganda buli mukyali nti ekikotta obudde kikyabuwaniridde naye ndaba kigenda kiseereera kale mutyo njagala kusooka kuyisa akalawo kamu kokka tulyoke tusimbule video tuve wano guno omwezi ngenda bbala ng'akalawo kano bwe kamala then bisigadde kajja kuba tekasobola kudda gwe na munayogera yogera mu ggwanga lya Canada nkuba omukisa guno genda owetabe mu conference eno basemera gye bayita the third annual gender based violence conference eno egenda kubeera mu ggwanga lya Canada nga nakuza omwezi 29 ekomekereza bwe nakuza omwezi lumu December 2024 nga omulamwa gwayo kugamba nti gender based violence and inter sectionality ejja kutegekebwa mu Toronto Canada ku airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 ngo yagala kumanya ebisingawo ojja kubira omukyala omutegesi wa conference kafulumuzo akubulye biki ebyetaagisa omukyala Doreen Kajumba ali ku simu ey'omungalo +1 647 929 0340 njiddamu eri kasalaba M6792903340 gomunyampi simanyi eso iso fuso puso pupu ng'okuba esimu okutiisatiisa abantu ku bantu abateeka conference please mwewumuzeeko muli mu Uganda simbalwaki diaspora matters bakwatako musigale mu ofisi za mumbega bana Uganda bali e Kampala ekyo nakyo mukitegerero mu January so akakalango nako nkamaze keko kekakalango nako nkamaze kati njala tugende ku video eyatulese bulungi nnyo kansu yetu wasanya atuse na kulembeze bonna abali okusookera ddala ngenda kusaba buli munnayuganda wonna w'oli ng'oyagalize eggwanga emirembe oyagaliza Obuganda emirembe ngero oyagala Ssaabasajja Kabaka ng'eŋŋombo yaffe bw'egamba nti we tuligwa Kabaka w'aligwa
nchidam buli muntu yina wali sabira Ssaabasajja Kabaka nga engombo ya fe yokalo ya kalombolombo neno negamba anti wetuligwa ne Ssaabasajja Kabaka waligwa lwaki tugawe tuligwa reshonga betubanga tuluwanide obuganda nga tulwana na mulondo kuta Ssaabasajja Kabaka nga tebanna ta Ssaabasajja Kabaka woso sayo bwenyiwo okulwanira Ssaabasajja Kabaka kitegeeza anti gwe gobasokera ko kujjonga tebanna ujjawo Ssaabasajja Kabaka gwe basoko kuba nogwa tene baliko batuka ku Ssaabasajja Kabaka then bolwana okuke jembe no wangu lo mulaba kitegeeza anti Ssaabasajja Kabaka omukingiriza twali bulegera bulegera moto kwa ko kitegedde bulungi nyo nabage video igenda kubeera ya kusomesa ate ya kulabisa abasingo bungi ekigambo ekyo kibalimu okutereya kibalimu okutereeza obulungi mwamule muga anti Ssaabasajja Kabaka wali gwa ne wali gwa no si Ssaabasajja Kabaka si yasooka okugwa ne mu majje komanda omudumizi wa majje yasembayo okugwa kati kitegeeza nti gwe omulwani namege gwe osooka okugwa then komanda wo nasembayo kati mu Buganda mwenye mu Uganda Ssaabasajja Kabaka ye komanda kati gwe omuntu wa bulijjo gwe omuganda omunjolo omutolo munyankolo mukiga bubanga wagule ttaka mu Buganda oli mutuuze wa sisi la ofuka muganda kitegeeza bubanga olwana okulabwa Ssaabasajja Kabaka obulwana mpaka wobanga omusevinze yensonga kitugamba nti wendigwa Kabaka wali gwo lwensonga nti basookera ku gwe okutuka ku Ssaabasajja Kabaka ndoza mukitegedde bulungi nnyo njagala ebbatereza bulungi nnyo alright vidi yeno jara tujikwate n'obwegendereza n'obwegendereza obw'amaanyi nnyo n'obwegendereza obw'amaanyi nnyo okusookera ddala vidiyo gye nakola olwokutaano nabasaba manyi muyina obulumi bungi nnyo ku diversions ezigenda maaso mu Uganda ne mu Buganda ng'ate mukimanyi nti obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buli mumatidda eyo tugenda tutuukayo naye nabasaba olw'okuba nti abantu bangi bali ankozibwa nga bo bajja ssente bakkuta tebalowooleza ku bantu balala era nga bo Uganda ebagira balaba ngeri etambula bulungi ffe amanyi nti Uganda etambula bubi ffe tuvaayo ne twogera ensonga zino kati taata Muganda ng'akola video ku social media manyi oyina obulumi bungi nnyo ng'olaba nti Ssaabasajja Kabaka talabika abandi badde bamubeererawo ng'olaba akola birala tebabikola nti lwakuba nti baagala bali ku mudumo gwa mmundu nabagambye omuntu yenna alaba Nnaabagereka oba Nnaabakyala wa Buganda ng'akola emikolo gy'ali mu kukola si yagikola ng'ajagala emikolo egyo bagimuteekesaawo ku mudumo gwa mmundu okukola ekigambo kye basomesezza ebbanga olina kye bayita diversion okubajja ku mulaba omutuufu nakugamba basomesa ne baganda musome ekigambo kye bayita photographic interpretation ne body language ne facial expression ng'omuntu atudde watu mbi ekifaananyi omubiri gwe gusoma gutya face ye yogera etya embeera ye etya njagala otunulire maama Nnaabagereka ng'ali ku mikolo oyinza omulamu ne ng'ataddeko akamwenyumwenyu ku matama naye ng'ekimuli munda atokota lwakuba tasobola kujja kibagamba kati ngenda kusaba nga tonnakwata simu ya buyonjo ya tuyita smartphone olumbe maama Nnaabagereka please tomulumba kubanga tayina bwekyusirizo ebintu nabafosinga bifosinga nga tonnalumba omumbe jjasanga lya mbogo sooka weebuze lwaki ssanga lya mbogo akola ebintu bino kubanga naye state yemukozesa era alikaba montalinga 24/7 bamukozesa ebintu bino ng'ekigendera kyabwe kyakuswaza lulo lulangira kuswaza Ssaabasajja Kabaka n'okumukozesa nga diversion mwe mukonsentratinga ku oyo mumukalakate batandika obbaga nti muyina empisa embi abaana ba Buganda ne bannayuganda nkiddamu bagambye ensonga lwaki bakozesa ebintu ebyo mwe mutandika okukolokota omumbejja bagambye nti muyina empisa embi muvuma abaana naye ng'ate bakikola intentionally mwe mukikole kati mumuleke akole by'alina okukola ebintu ebyo muyina bbira bakola bi ne biyitawo so byebyo omulangira Christine Jjunju gyali gyatambula ne Kabaka Foundation abaga Kabaka Foundation system ya mayiga under iso ne ssemwe bamukozesa okukola ebintu ebyo yensonga lwaki yakola statement ate yenyini mayiga n'amukubira mu statement ze tamanyi kitaawe gyali kati n'oyo mumuleka akole byalina okukola wabula nkubiriza omulango gutakungula baganda mwena bali mu diaspora mwetabye nnyo mu mikolo egy'okusanyuka naye nga musanyukira omuntu gwemutamanyi gyali ng'ali mu kubonaabona nga bwe twabagamba kale ekyo njagadde kikola kiveewo tusimule video
Tandikire wali wenatandikira kulokumeka kulokutano, then tujye tugende mu kirasi entuufu. Alright. Abaganda bangi nnyo muubisiddwa olw'ebigambo by'amayiga ne bannamawuli baasasula abamu abatamanyi nnono. Kuffe abamanyi obuvono obuddo bw'ennono ng'Abaganda abaasomesebwa, abaakuzibwa, abaamanya obuvono obuddo n'okusoma ebyafaayo bya Buganda, tubagamba nti muleme kubuyisibwa buyisibwa bannamawulire ab'ekibugwe n'abantu abatudde emmengo abaaka bano abatamanyi nnono nga bakulembeddwamu Wassanya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge jja atya. Tutandikidde wa. Pema da chikem. Tutandikidde wa. Ekisooka ekyokubiri. Kabaka mu lubiri tasulayo mu bwatu bw'omu. Kabaka mu lubiri alina abantu bayitirivu obungi. Ekyokusatu Kabaka alina baganda be abawerako. Kabaka alina abaami be nze mbakulira. Kabaka alina mikwano gye egy'obuntu. Abo bonna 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 tebalaba bwetaavu okujjanjaba Kabaka. Naye Noa Mawaggali atudde gulama yamanya eddagala ery'okujjanjaba Kabaka. Noa Mawaggali atudde gulama ye yamanya obwetaavu okujjanjaba Kabaka naye Katikkiro tamanyi. Kabaka baali nabo mu lubiri tebamanyi. Abaana ba Kabaka tebamanyi. Baganda ba Kabaka tebamanyi. Mikwano gya Kabaka egy'obuntu tegimanyi. Naye Noa Mawaggali atudde ku kafoomu. Omanyi essaawa zino abantu batula ku bifoomu awo. Mumuwulidde bulungi nnyo. Kale nazzikuno obuganda waffe twabeeranga ku byalo okwo nga kubeerako obukadde nga munnange bulimu enva zaabwo endiirwa. Abatamanyi nva ndiirwa mu luzungu ze muyita gulinzi. Naye olumu baatukerera akagera akagamba nga oba akagamba nti nsanze omukadde ejjobya ng'anoga ejjobe lye. Nsanze omukadde ejjobya ng'anoga ejjobe lye. Ggwe ne bakubuuza bw'oba omusanze ng'anoga ejjobe lye omanyi omugaso gw'ejjobyo? Ogamba ogambye nti omanyi omugaso gw'ejjobyo? Ne weewuunaganya ng'omuwulu abikkula ku mawulu. Kati Noa Mawaggali atudde kafoomu eggulama atumbudde. Kasomese owakabano yafuna owakatikkiro nga buyise mu kaduuka, buyise mu kadinisa, alyoka ategeere kye bayita omuganda omutuufu yaani. Tusimbudde. Mukulu Mahega Kalooli Wassanya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge jja afutubadde ku Buganda nga kaamuje efutubadde ku malaalo yobeera nti nnyini gaagalimu yali taboggola ng'asinga n'emizinga egyali giwamba nga basindikiriza omumpembe Amini okuva mu ggwanga lya Uganda. Abaganda tugamba nti obutamanya tebukujjisaako musango olw'ensonga nti baamanya nti abantu abamu beewugguusa naye okwewugguusa tekukujjisaako musango kubanga oba olina okutegeera. Mukulu we ofutuukidde olwaleero oyogedde ebigambo bingi nnyo naye njagala sooka kusomesa olw'okuba nti oli wakabano Mukulu Mahega Charles Peter Wassanya Kalooli Mulenge jja kansooke nkusomesa olwaleero. Ebintu bibiri bya njawulo. Ssaabasajja okubeera n'abaana be ne mukyala we ebyo bagiyita family affairs oba nsonga za nda ya nnakalaame yaabwe ye ne mukazi we n'abaana. Bw'aba ali mu maka ge abaana bamuyita daddy era ne Nnaabagereka amuyita honey oba sweet bimuyita ebyo kasasiro nga mubuzaabuza abantu nga laavu yaggwako. Junju waddembo okuyita kitaawe daddy ng'ali mu compound mu ddiiro bakola n'essanga lya mbogo ne Nnaabagereka n'ayita bbaawe daddy nga bali mu kisaakaate kyabwe era baddembo okwere ne kasita Kabaka ava mu kisaka ekyo n'ajja yolekera Abaganda olwabeera Kabaka w'Abaganda fenna era tuba tumuvunaanyizibwako era Nnaabagereka kaabejjundu takkirizibwa kkola wadde koogera ekigambo kyonna ku nsonga ezikwata ku Ssaabasajja Kabaka kasita afuluma. Ekyo kati kusomesezo kitegedde. Bili ebintu bibiri.
Saba sanja kawaweke bwabera mchisuche ngarina abana wede mkazuwe. Bademo mwita amanya inafuwa wakope getuwe ita. Hane sweet ismanyani yewe kilizibwa. Ilatu wali amuita anti kawaka wa izahili sino. Bademo mwita cheba agara. Na yeka sita afuruma bwati na dewelo. Haba afuisa kawaka wa Buganda. Ila uli chumwe chumuvunanjizi wako na mvunanjizi wako. Uwebali. Ndozo chitege demokuro. Tufutu tugenda mpola. Botuva odno. Saba sajja kabaka emporoguma ya Buganda. Na kunyonyo de kuroku tanedanga kusuma sana ya kutegeza. Ndi. Abantu baddo babuza abuza na mauli. Ndi haa. Saba sajja kabaka. Aina mikuano je. Aina abana. Aina abarangira. Aba sabu lukuvali wogila kusunga zo uruwa debwe. Mononobulombolombo buli Buganda. Emiaka bufukunya. Okuva mu lukumu mumeka. Teri wa Luganda. Teri mwana we. Teri mukazi we, teri mukwano gwe, akiriziwa, kusemberera, kuogera, kubulambwa Ssaabasajja Kabaka singa aba akyadde waka sujanga aseze, takiriziwa kuogera ku nsonga zonna. Mpulidde bulungi nnyo? Omu abantu abakirizibwa okwogera ku bulwadde bwa Kabaka mu nnono we bali. Era nasomeseza Abaganda nga nawe kuli ne nkugamba bukulu uliriza bulungi nnyo. Obuza abuza abantu. Neja ata abantu wanyine chifana nchevala bachenja gana mbasumeso waliru. Banda Uganda mwenda abagana jala mbategeza. Nti mama wafe Sylvia Luswata na jinda. Mugumuita na abagirika. Tateke duwa kulidana wadoru na kunorumu wadidachika ne muku njanjava Ssaabasajja Kabaka mbuangwa neno no. Kabere Junju, kabere Sangali Ambogo, kabere Richard Ssemakookiro teba kiriziwa, kabere Muganda weta kiriziwa, lwaki. Obufo n'obuddo obuwangwa butulaga nti, okweyagaliza kyekimu ku bulwadde obuluma abantu bonna mu nsi yonna nga tuyawuddemu nti baddugavu obazongo. Nti buli muntu yeyagaliza. Ne mukulembeze waffe w'ennono. Abalangira beyagalizanga entebe z'abakabaka abaabeeranga ku Nnamulondo. Abazaana oba abakyala ba Kabaka nabo mu baana baabwe baabaagalizanga okufuuka bakabaka. Era beetabanga mbikola bingi nnyo eby'okuyeekera bakabaka okubatta batekeka abaana baba balangira bennyini okutta kabaka nga beekobaanyi batwala obukulembeze. Ne mbagamba nti abazaana babiri mu mirembe gya bassekabaka ebiri. Baagezaako okutta Ssekabaka. In fact n'omu yamutta ng'alina omwana we gw'ayagaliza. Afuuke Kabaka. Okuva ku olwo ennono ne bagikyusa ne bagamba nti kikafuuwe omulangira oba omumbejja Kabere Nnaabagereka okuddamu okuliraana Ssaabasajja Kabaka singa aba akyadde waakasujja. Ennono n'ekyuka. Ennono bw'ekyuka ne bagikyusa bulungi nnyo ne bagikwasa basajja bakulu bano wammanga. Mpulirize bulungi nnyo. Mayiga kansule nti okutta empandiiso okutta ekitabo. Abantu bali musanvu abataka abavunaanyizibwa ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaako n'abakyala babiri ab'ennono abavunaanyizibwa ku kujjanjaba Ssaabasajja Kabaka. Sigenda bagendera mu buwonvu n'obuddo. Menya manya ne bobanga erinnya lino wali wuliddeko mu kyanga tandika okuwumulanga nti Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe oba ali ludda wa. Ojja kumpita nti nayise ttembo. Naye mba sinayita ttembo, njagala ompulirize bulungi nnyo. Mu mbeera ennono nga Ssaabasajja Kabaka akyadde waakasujja, abamuvunaanyizibwako bano wano wammanga. Bwe mmala bakusomera gw'ombulya mu komenti. Wali awuddeyo n'omu nga Mayiga amwogeddeko oba ng'asemberedde Ssaabasajja Kabaka okubuuza nti Ssaabasajja Kabaka atya no. Asooka ye omutaka Kasujju Lubinga. Byayogera bulungi nnyo mbimanyi bulungi nnyo. Saagala ayogera omu amaga amaga. Ayogera omu amaga amaga. Uyo. Lumezi guno nga 19 oguwedde. Nesitula nga mpulidde amaloboozi gammwe ne ngenda ku lubiri ekireka nasanga wa magye ne bangamba nti nga tufunye lukusa kuva wakati kiro Peter Mayiga bwano weta nali mu mmoloka njeru eyakuruga waliwo eyanyamba okunvugako zaali saawa 3 ez'okumakya. Olw'okuba obudde tulina butono njala tuyitemu bwangu ng'abaloga basangi baffe.
oya soka kasujuru binga nekudako omutaka kairaga ajuli yajjafa kuri ekika kyembogo ono kasujuru binga yeddira rugave yajjafe kairaga ajuli wambogo kudako omutaka mugema wanchima kudako omutaka kasujja wangeye kudako yajjafe mutasingwa owembwa nekudako omutaka omulala sina mutaka wabula kino kitiibwa kya musoloza abayeddira nnyonyi nekusembayo jajjaffe owengo mutesa asira bebataka musanvu njagala ombulye n'obuwombeefu ani bukyanga myaka gigenda kuwereeta ntogera ku nsonga z'olwadde basabasajja kabaka kuba ensobi wano ngali omuliddeko ng'asabiridde ssabasajja kabaka ku bakyala abakkirizibwa okusabira ssabasajja kabaka gy'aba aseegedde ewa kasujja kuliko omukyala Nabikande olwo yanoga eddagala Nabikande weewulidde nga gy'oli erinnya lyo gwe Nabikande wattu munnange gw'omu ku bakyala bakkirizibwa okusembera Ssaabasajja Kabaka gw'onoga eddagala lye nekubeerako omukyala Nakubulwa ono yeddira ngeye Nakubulwa ono munnange yayingira Ssaabasajja Kabaka eddagala okuyinga eddagala bamukumanyi yayingira Ssaabasajja Kabaka eddagala bana basigadde bensomye nabanga batuuta obuvunaanyizibwa okulabirira n'okutaasa Ssaabasajja Kabaka mu ngeri y'ennozo buli mutaka gw'ensomi wano ayina omukolo gw'ogwennono gwakula ku Ssaabasajja Kabaka bw'abanga akyadde wakasujja oba eyo gy'aseegera kati njagala ombuulire Mahega omunyarwanda wa Kabanda yava e Tanzania yali ayogedde ku bano yali aboogedde kooki tekuli n'omu mpulidde bulungi nnyo nabagambye tugenda kusoma bintu bino mpola mpola ye kennyini njagala musomese muteeke mu kibiina asome afune olunnyonnyoko olw'abannyonnyoka bagende bunnyonnyoka okunnyonnyoka ensonga mu bunnyonnyofu bwazo bwe tumala okulaba abataka abo n'abakyala babiri abavunaanyizibwa ku nsonga z'okujjanjaba Ssaabasajja Kabaka ani gwe wali owuliddeko ng'amusemberedde nze kennyini nakozesa engalabi yange eno ne ntandika okutokomoka omugambo ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka emyaka 4 n'ekitoloega abaganda abalimu amavuunya ne batandika okunjogerera ne ngaba akatali kabba magumbe wa polio osula mulyango abo abayogereze tebakusuza kayanze munnange Ssaabasajja Kabaka agenda okuvaayo nga si kirungi ensonga mwagira ku mazaalibwa ge ag'enkaaga mu mukaaga lwe baamuggyayo ne keeke gye baamusalira ku olwo gye baamukolera yali ya keesi ennyini yeesalira entaana ye mwakiraba tewali midiya akyogerako tewali muntu yena akyogerako olw'okuba nze nange simanyi lwaki natandika puroguramu embulimbulanga emmengo nakatulwaddeo nkyagiremeddeko ensonga zisigala ziranda ng'amabeere g'embwa gye buvudde katono kambaza nnyina akatambi kano nga nzija ngoberera ensonga zino kaluwa ggwe nawe yangu kaka sikakano kali ndoza nakajye mujagala kukaza nyamangu wano simenti mwekali nsa okuba nakajyemu kale olw'okuba nti saagala kubayimisa na budde kaakano enaku zomwezabadde 2 olunaku lwadde lwakuna ku ssaawa ezabatumbi budde kiro Ssaabasajja Kabaka yafulumye eggwanga Uganda n'ayolekera mu nsi z'amagulumeeru ng'otegeeza eggwanga Ssaabasajja Kabaka yafulumyemukko n'ayolekera ensi z'amagulumeeru mirimu gye egy'obuntu bwepo n'okukola ebintu bye ebirala naye mu kufuluma kwa Ssaabasajja Kabaka waliwo ensi byenjagala etegeere nti singa ekyo kyonna kigwawo ensi etegeere mwiki satu mabega wasanya kalo Charles Peter Mayiga yasinkanya mukama oyo senti bahabulwa ne bakkiriziganya nti Ssaabasajja Kabaka aveewo ne wabula si mu ngeri egenda kusasabaza bannayuganda
Ndaba kuli masasi wagudde kwa accident nedda. Badde mbakozese enkola eri sophisticated nga tejja kuwawaza bantu matu. Omukulu ono ebiseera ebisinga abadde abeera nnyo ku CMY nga akolagana n'ekitongole ekikessi ekya CMY nga bakola entegeka yonna okuba nti basanyawo Ssaabasajja Kabaka. Era omwami ono enteekateeka eno yonna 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 Museveni agimaliddemu obuwumbi busatu n'ekitundu. Abaaliko ku olunaku munanjula ebigambo byonna byogera. Oluvannyuma waita sabbiiti nga ssatu emisinde ngezibula essaawa ntono nnyo, omukulu najja naga nti Ssaabasajja Kabaka yagenze kula abasawo be tajja kusobola kubeerawo nga temukyasobola kwekyusa mubuuza Ssaabasajja Kabaka aliruddawa. Ssaabasajja Kabaka naagina n'afuna obujjanjabi bulungi nnyo, naye baali bamusindikiddeko ttiimu ng'egenda mumalirizaayo era n'ensija n'enkolomega nti Ssaabasajja Kabaka ayinza obutadda basindise ttiimu ABCD ng'eyina ogendeako tegenze. Mission enjikuwa olunaku Ssaabasajja Kabaka lwadda ttiimu ye yonna yadda n'eyingira ne Kampala gyebali okwalina omuwandi eyiita omuwandiisi ow'ekyamamu kiibi n'enzija n'embaga ku lunaku lwalwa bbalaza nti Ssaabasajja Kabaka yawambiddwa ku kisaawe ng'akomawo ne bamutwala mu kifo ekitannategeerekeka mu nkwate bulungi nnyo n'ensirika intaneti n'ekwata omuliro. N'enkomawo omulundi ne mbaga abane Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa ku lukalu lwa Afrika ne mbagamba nze omulabo wange mubeera mugongo sikulembera mulabe wange, ne mbagamba sigenda bawa exact location ekifo ekituufu. Naye Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba ali mu Southern Africa oba Central Africa mu nsi ezo bwe nabagamba muwulira bulungi nnyo n'ensirika. Eri abaava ne babawa amannya g'ensi nze saali omu ku abo, nze nabawa kubanga mbaga nti nze siwa mulabe wange chance nze mukulembere omulabe wange mubeera mabega. Olw'ensonga omulabe obwo omubeera maaso waddembe okufuna ekiso oba ekiso bofumo n'akufumita mugongo oba n'akufumita enteegateega kati nze mubeere mabega ne muleka n'akola byakola. Naye mbagamba tubanje Ssaabasajja Kabaka abazaana ba Kabaka abanyolo abatoolo abakibonna ne bakola omulimu gw'okubanja Ssaabasajja Kabaka. Ebigambo ne byogerwa Mayiga n'asasula ssente ku social media, Mayiga n'ayogera buli kyayagala. Naye bagamba nti okalya ddakaddadda envunyu ogirira mu kofini n'ekulinda mu ki n'ekulinda mu kofini envunyu ogirya olide envunyu okalya ddakaddadda envunyu ogirira mu katiko nayo n'ekulinda mu kofini. Waite naku ntono nyonga mazobba gambege ne bagati wasanya agenda kujja kole agenda kuito lukiko lwa Buganda ne bino byagenda okuwogera era nakano kakano wano Mayiga ayinza okuva n'agamba nti nga bwe mbadde mbagambye WCB oyoga Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be era badde bakyamujjanjaba naye twandimwongezaayo ku basawo oba ku malwaliro amala okufuna obujjanjabi. Wasanya kalulu kya sita pampi Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge yawajjira ku TV n'abagamba nti Ssaabasajja Kabaka bamukyusirizza eddwaliro nga 24 March Ssaabasajja Kabaka yagenda e Bulaaya okulaba abasawo be. Abasawo baali beetaaga okwongera okwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bwato natasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye ennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi. Mbagambe vidiyo tugikwata mpola mpola. Omwami ono mu lukiiko lwennyini bino bye gabi yasobola okwogera, muwulire bulungi nnyo, bino bye gabi yasobola okwogera mu lukiiko lwennyini lwennyini olwo yayogera bw'ati. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali bweru wa ggwanga
nabala musiza nyo. Ngabili muru mu March. Saba sajja Kabaka yagende Bulaya okulaba Bulaya. Abasawo bali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bwato n'atasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi lisaanise akomewo. Ndowooza Obuganda nga bwe buwulidde eddoboozi lyange n'ebyomulangira ndowooza mwali wulidde. Abaganda bakube engalo nga muwulira eddoboozi ly'omusajja Mahega owa Kamano ne Mulangira Jjunju ne mukuba mu ngalo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okulyamu Kabaka olukwe. Kati munnange ayogera omu amagamaga, njagala kutuuka ku kinyusi kya vidiyo eno. Ayogera omu amagamaga mu lukiiko ku byalo, abantu batandise okubuuza Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa? Ssekawuka kaali kakulumibwa okalaba okadduka, eyalumwako omusota bw'alaba omuguwa akola ki? Adduka. Abazana abasajja ba Ssaabasajja Kabaka okwetoloola Buganda badde babuuza ab'emiruka n'ab'ebyalo nti Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa? Ne kituuka ne mu lukiiko lwennyini lwe yeeyitira ne muvaamu abasajja emuwangulya abatatya ne bamugamba ebigambo bino wammanga. Eyasooka ew'ekitiibwa Professor Badru Kateregga yamugamba bw'ati era ogenda kulya bwe yamuddamu. Badru mbuuza nze Ssaabasajja gy'ali obulwadde n'agenda eyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako? Bwetubadde tutandika akatambi kano bagambi abantu abavunaanyizibwa kulambwa Ssaabasajja Kabaka. Buuza wasaamya kawo Charles Peter Magesalo ga Mulengejja. Ssaabasajja Kabaka bantu ki abali mukumuwa obuweereza eyo gy'aseegera? Bantu ki ab'ennono abali mukumuwa oba okumuwa obuweereza eyo gy'aseegera? Nga n'omuwandiisi ow'ekyabadde ttiimu yonna yagenda yakomawo neyingira, Ssaabasajja Kabaka teyayingira? Byebuuzo bye mumubuuza. Oweekitiibwa omulala yamubuuza bw'ati, kuba mmanyi obudde tulina butono ate njagala tutwale ensonga zino zonna muziwulirize bulungi nnyo. Yamubuuza bw'ati: olukiiko luno luliwo mu nnono era lwatondebwawo okuyamba Katikkiro ne Kabaka okudukanya Obuganda.
alaba kise yebatumuza naye katikiro bwavaayo n'atuwa amawulire ago abaalina engeri gyatuyambye okuddamu ebibuuzo ebyo naye njagalaaulu nga nteesa bwenti okuyambako katikiro n'abakungu ba kabaka naffe okuwona ebibuuzo ebimu ebitubuuzibwa nga tuli tetuwangaalira mbadde eteesa nti ababaka b'amasaza n'abakulu b'amasaza baweebwenga omukisa mu mwezi waakiri omulundi gumu buli saza oba bagagase amasaza abiri oba asatu nga bagase naye tufunenga omukisa ng'abakiise naffe okusisinkanangako saabasajja kabaka netukiika lyali netwogerako naye bwe tuba nga tuzzeeyo gye tuli tuba tuyambako katikkiro okuba nti tugamba abantu nti ye naffe saabasajja kabaka twakoze eki twamulabyeko gyali ateredde ntende okwo kwe kusaba kwange naffe ng'abakiise ndowooza nti tulina ennyonta y'okusisinkananga saabasajja kabaka oba oli awo n'amakula ne tugaleetanga buli lwe tumusisinkananga kwe kusaba kwange ssebo osipiika ateesa nti abaami ab'amasaza n'ababaka b'olukiiko buli mwezi kabaka bagende bakiike mutaya munabuddu munaye omanyi kabaka yawooma n'akatadda bwengende butambala kabaka jatulambuleko bwengende mambula kabaka jatulambuleko buli wembeera bwengende ebulaaya kati ate nammwe mwagala mufune omulundi gumulu mwezi kwegamba kabaka ennaku musatu nkaaga mutaano zijja kukwako nga emitendera gy'abantu tagimazeeyo muganda tetugenda kukamalayo mwakalaba kati ono mutabani w'abambejja abeera saava naye yaweerezaako e Buganda bino bye yayogedde abambowa ba kabaka oba balina emmundu oba tebalina oba balina amafumu oba tebalina oba efumu nelikola omumbowa wa kabaka ateeka okubeerawo ekyo kimu ekyokubiri kabaka alina abantu abamwetooluula ate nga bannono bwe baba tebalabika era omuganda ne bwanaaba takikubuuzizza ajja kubeera nakyo ne bwekinaaba myaka aga asatu nga kigenda kizimba muyo ensonga okwebuuza nga taddibwamu lwaki ku lukiiko namasole taliiko lwaki ku lukiiko kasujulubi nga taliiko lwaki ku lukiiko luno saabalangira satu teyalabiseeko lwaki ku lukiiko luno kibaale talabika lwaki ku lukiiko luno saabakakitakolaki taliiwo akati bagaa nti abo bwe babanga tebeetooloddwa kabaka nga n'amanya g'abantu kati ng'obuweereza obulala kabaka atusiima n'atuleeta nga n'ensi tetumanyi ne tufuna omukisa kabaka n'atuwa omukisa ogwo ensi neekolaki ensi neebategeera naye dino balikutegeera nti osaanira okusemberera kabaka dino balikutegeera kubanga okujja kukokoze ekioze naye ensi erikutegeera ddi osaanidde ti osaanidde okusemberera kabaka nanti bakimubuuzizza kakati ekyo nekibanga kintu mu nnono zaffe twali kyaseetingibwa dda kubanga buno bwonna bwonna bwolaba teri buweereza bwonna bwa gavumenti obeere cdf obeere igp obeere kiki gavumenti etwala sente nyingi nnyo okutendeka abantu abo okubatuusa ku ddaala ery'obuweereza obwo kati ffe ne kyetuliita ennono
tulina abantu abo emitendera mwe bayisibwa okutuuka ku ddaala erikola ekyo kati bwe tuba tekulaba bintu ebyo erwaleero embeera eriwo ng'abantu babuuza kabaka ali bweru ali mu ggwanga alwaliddewa ebibuuzo ebyo mu mutima mulungi waleme kubeerawo kuyombagana ababibuuza bateekeddwa okubikola ki okufuna answers era abantu bateekeddwa buteekwa awatali kumenya koona lyonna okumanya kabaka waali video tennatandika omanyi yona alowooza nti yasinga okutegeera Mayiga ku mbaga okugattibwa kwa jjajjaffe lw'omwa omupya omukulembeze eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu yeebazizza Professor Badru Kateregga okuyisa eddoboozi ery'okuba nga babanja Ssaabasajja Kabaka mukuru wasanya ngoloza abantu bonna tebakwagala era basiru okubuuza amayitire ga Ssaabasajja Kabaka kati wano wetugenda okujja video entuufu eyatuleese wewa omwami ono yayogedde bw'ati ng'akinnambo katudde mu katebe bwati bwe yayogedde abantu okubuuza obulamu bwa kabaka nikyera sikyewuuna akati kabaka ekitaffe mu ggwanga byonna bantu mukulu ekyenkanidda bwalwala era abantu sikyewuuna bwe baagala okumanya abakikozesa ebyobufuzi abo banoonya byabo kubanga bugyebali leera gamba kabaka mutwalibwe ea kabaka muleeta tumulazo abaki nogamba onaayagalaki awo ogenda otegeera nti waliwo ebyobufuzi ebizanyibwa nagenda negenda ebulaaya eyo oli naŋamba tugenda kusonda sente zakujinyabaa nagamba ofuna sente mka nebulaaya ofuna sente mka nemugamba wawulira embalirira omumanika gyasoma mumbalirira eyo kabaka abalwamu sente ezijanjaba bwekwata siringi zobbiri zofuna ozisonde zakujanjaba kabaka kale bwetegereza ebintu ebyo olaba nti abalwa abazanya ebyobufuzi era kansubire nti mwe bannamawulire musobola okukiraba nti byabufuzi waliyo bangi abalowooza nti bajja kukozesa nze okutuuka ku bye baagala tandika kwaweka kukubo ala akwongeka kuka mulyango gatakukuba mageenda kakukuba madda omusaba obulamu ye kakongeka ku kkubo tagenda bw'atakukoona ng'ogenda ajja kukoona ng'okomawo mwe musaba obulamu ye yabadde enjogeraye kati omulimba asaana mukkiriza era bumuwakana bukya mukyawakana kavudde kwanjula kati katandise buli mukwata ekitabo n'ekkalaamu obukulu ono bwe namukazannya emabega ng'amyumyula eby'ebitooke n'avyonaga nti Ssaabasajja Kabaka yalwala alagi abaganda ntugamba kusonda ensimbi era wajja eŋŋombe eri egirega abantu abali mu diaspora nti hehehe mufuna nusu bibiri ate muntugambo gena sonda sente za Kabaka munaasooka fate budget gye tusoma omuwanika ng'agisomye mulinamu sente ezammwe etusokke
abantu bano bogirega wagenda nobajjamu ettaffaali mu diaspora neeka kenyiwe wabajjamu ettaffaali eryali lina okuzimba kasubi ye kasubi gye balina okugalamiza Kabaka yenna abaaseeredde emyaka tukutegwa 14 kasubi yaganye okuggwa sente wazirya nozimba mu masengere n'okola buli kimu ky'oyagala which is okay obudde bujja kulamula naye mukowe yeyimu bwe tukuba omulanga Yusufu naga abaganda nga baleekaani nnyo okwagala sente gwe kennyini n'oyogera ne mukama wo Yoseri n'akwata obukadde bwakata obuwumbi bwali mukaaga bw'ensimbi za Uganda n'aziwaayo bajjanjabe Ssaabasajja Kabaka gwe kennyini n'okwata sente ezo ne bamafya banna bali emmengo ne muzigaba ne bakiwala bye male kiwale male nga tandabinyiika mu nsuwa yakwata sente ezimu n'aziza gwe zimu n'ozezibika musajja mukulu minisita akulira ebyamataka mu Uganda omukulu minisita w'ettaka yavayo naajiriga Ssaabasajja Kabaka ndi mugamba mutya nti Kabaka enanyini ttaka lya Buganda lyonnanga tena desede zigenda mujjanjaba nga nezali zigenda omujjanjaba gabu Museveni yazimuwa Obuganda nebuswala Obuganda nebuswala nga te sente mwazibba waite banga mpawe kaga ngomaze okukola sisitimu yo yonna ogitereeza Ssaabasajja Kabaka obusudde wansi mufudde mu ssimu n'okwata ensi Museveni n'akuwa ensimbi okutandika okuwa enguzi abasajja be abamasaza abamakombola n'obatandika obbayo motoka mpya kawundo za miliyoni wakati wa satu kwana wabawe motoka 18 yagamasaza 18 nga buli motoka emu balirwamu obukaddaana bw'okubisa motoka 18 bw'obukadde 72 bwe mbaseera bidde n'okwata bodaboda n'ozuwa bagombola ng'enguzi n'abalala n'obateeka ku musaala ezo da ssente ozijja ludda wa oli waabuuliza nti ssente ze wakwata okugula ebintu ebyo na byonna zaate sobola kujjanjaba Ssaabasajja Kabaka naye yali nguzi kuva Museveni awo tetugenda kuwaawo bwe kennyini wawandiikira nakugamba nti singa gavumenti yamwene ekyuka gye weepaatiisemu ng'akajonja akeepaatiika mu linnya ly'omusumagize ebiwandiiko gy'ebirigo otaddemu okusaba ng'ogamba kuli ekitongole kya Chieftains of Military Intelligence gye musse birungi nti saagala kufuuyira bintu byange byonna bye nkoze mu Buganda lwakiri Kabaka afa era saagala dde mu Buganda record gyeziri era n'omugamba toyagala nawe kumazaalibwako ga myaka 7 it's all record gyeziri tova osiba musseemwayi gwe kennyini wagamba Ssaabasajja Kabaka yagenze Bugirimani kola ki mujjanjaba nze nenvaayo nenjogera ebigambo byange nembireka nga biri mbire mayinda bagaye nti zisikiriza mulabe wange nsikiriza mulabe wange kumbeera mu maaso mubeera mabega nsirika olwokuba nti tukutaddeko akazito ng'okozesa ba propagandalist bo n'abantu bonna bwe tubataddeko akazito ne mujjayo ebifaananyi bye baakubye ng'anya okuteekayo ekifaananyi kyonna ku mutimbagano gwange kebere TikTok kebere Facebook ng'anya oteekayo waaki nabagamba Ssaabasajja Kabaka baamuwamba ne bamutwala mu Southern Africa oba Central Africa omwami ono gye nabagamba Ssaabasajja Kabaka akyala abasawo be musita amagulu meeru bano b'osindisa okujja oteekayo ekifaananyi kino batadde konti Ssaabasajja Kabaka ali mu ggwanga lyawa ali mu ggwanga lya Namibia naye nga zinafe neŋŋamba abantu Ssaabasajja Kabaka ali luddawa bamuwamba n'atwalibwa ekifaananyi kino nga bobeera ku mikutu gyo kiteekeddwayo abantu bo bonna naye abaganda ekifaananyi njagala mu kisitundule nga mbadde mbasomesa mutandika okusoma kye tuyita photographic interpretation ne body language y'ekifaananyi ekyo ekisinze okunkwasa enkyukwe n'ennaku n'enkwata ku mutima ye musajja obbagamba nti omutanda ali Bugirimani oba ali Bulaaya nga nze nabagamba bamuwa bamukusa mutwala mu maserengeta ga Africa oba eno mu bukiikaddo bwa Africa nze ne mayiga ali mukyamu wandiikawo ne baziba message bbiri
Kazi namba zanjira katambika. Sabasajja Kabaka wa Buganda ali bweru wa ggwanga naye gyali era abalamusizza nnyo. Nga 21 March Sabasajja Kabaka yagenda e Bulaaya okulaba abasawo be. Abasawo baali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bwatyo n'atasobola kudda mu budde. Sabasajja ajja kudda ng'abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi lisaanise akomewo. Ndowooza Obuganda nga bwe bulidde eddoboozi. Nze ne gwe muyita Katikkiro nange ne baganda ffe tukola omulimu gwemu ku social media ani aliemba munne? Who is fooling whom, Oluzungu? Ani aliemba munne era ani aliemba Obuganda? Ekizibu si kya kifaananyi kufuluma. Njagala omuntu ansomere ekifaananyi kubanga babagambye nti Sabasajja Kabaka ali mu ggwanga lya Namibia. Genda olabe video zange soogerako ku ggwanga Namibia. Nabawa just geographical location banga nti Sabasajja Kabaka gye baamukusa omuntu wali muwambira mu Southern Africa oba Central African region. Saba what exact location yemagamba omulabe wange mubeera mabega si mubeera mu maaso. Bobe nyini kumitimba gano jaweje nyini maigaja sasulia sentebe nyini beba gami enti aliwa ali Namibia e Germany. Njaka natu gende ku forensic CH fana nyo omukulu gomuleme mchifana nyecho ambasada we gwangali ya Uganda mu Namibia Josefu Ndaula ono abera agent wa Museveni Museyo bwa mu Uganda abera RDC emirimu gya RDC mujimanyi inchidam ambassador wa Uganda mugwange eddala yabakiikiriddeyo seriti bahabulwa mu kuogera mu bikolwa mu birowoozo na buli kimu era waraga ne bendewera ya Uganda eberawo. Soko oteke ekyo mbwongo. Ono Joseph Ndaula ambassador wa Museveni e Namibia. Na ambasada abiranga RDC mu Uganda akola bikolwa na bidagiro bya Museveni ngabo yabiyagala bibire kyobo sokote kachi uongo. Ekibuze kisoka njagala soka tukole forensic CH fana nchino tugende into details uliyoka motegere. Sabasajja Kabaka bwe yafuruma ebyamutuukako n'embibagamba bwe nayibagamba ne baleeta ebigambo bingi nnyo ffe ne tusirika. Kati Sabasajja Kabaka bw'abanga afuruma eggwanga ennyambala mugimanyi bw'ayambala si bwe kiri ndiye. Omukulu n'ogumula mu kifaananyi ayambadde bulungi nnyo essuuti ye n'engatto okuba eddagala bulungi nnyo era essaati njeru. Njagala otunuulire empologoma ya Buganda bw'ebadde efaanana ne bw'ayambadde osseeko n'engatto gy'ayambadde wansi
soko osome kifana nye icho mumbele ya bantu babili soko osome nyambala yoka nga sida kula chintu chidala choka enyambala yoka bomara okulaba ennyambala z'obwongo wansi wayambadde engatta eyo mugiyita neegiina bannayuganda naye mu luzungu bagiyita Fro Crocs Sandlet mu luzungu mu luganda ye neegiina Floor Crocs Sandlet ye neegiina mu Lungereza mu Luganda olwaffe lunakabala ne bagiyita neegiina neegiina oyagala kunga nti Ssaabasajja Kabaka yabadde ali mu kyoto kya Vvunga engatta eyo tagyozeza takoze eki engatto zisomeeko bbiri eno okuba ya muzigo eri eriko buli kimu ekyetaagisa okubaako tugenda mpola enyumba njagalo soko tunulile nyumba yoka Namibia liegwanga elisangi wa maserengeta Afrika ngochimba chimbo ugenda kusema yanja wewasangi wanedunguli bayita Karahara Desert ewasangibwa obusajja obutambala na mpale nga bwesi bobogo omuli kali akazanya gods must be crazy wabuguma walinganga buwalabu era nokulaga nti wabuguma yefani yabadde ku nyumba eno owaye njana kubuuza eno wabadde hoteli oba embassy kubanga ewasigadde ekibangirizi nga mukiraba kyonna kyetoloddwa miti watya akazito ke mutadde ku gavumenti ne wasanya watya njagala mukwate bulungi biga watya akazito ke mutadde ku wasanya Karoli Charles Peter Mayiga nga basindi sono agende gye bakukulira Ssaabasajja Kabaka amufuneko ekifaananyi bakirinkidde ku mitimba watya kozesa obwongo bwo okuggyawo puleesa era watya nga kyekifaananyi kisembayo kubanga kyemugenda okulaba kiri watifu watya oba singa naye oli yagamba akyali Bulaaya naye no twogera ku Southern West Africa eggwanga Namibia nabagambye w'omutwe omunafu vidiyo ejja kukulema tojja gitegeera akazito kamutadde omukubanja watyanga bagenze mu tulugunyizo gye bagenze ne bamufunako ekifaananyi kubanga ono akolera ku oda za Yoseri ekisinza okunkuba ekyo kwe sigenda genda mu buwonvu bwa mwami ono kubanga naye si mutuukirivu kisaanidde ng'omuntu okusinziira kunoonyereza kwenkoze naye sigenda gendayo naye nze kwe musomye nenfuna ebyafaayo by'omukulu ono nagekisajja gambeddemu era ne neyongera okwennyamira njagala mulwane mubanje Ssaabasajja Kabaka
mukole buli ekisoboka tofa ku muganda yenne yewonzise nabagambye baganda mulimu abaganda abalimu amakono nabagonda abeeguluddo bwentoogo njogera ku baganda abeeguluddo bwentoogo soogera ku baganda abalimu amakono abatasobola kumanya byafaayo nti bisobola okuddiringana era abakyalina essuubi nti Mayiga alina emirembe gy'agenda okuleeta mu Buganda okuggyako okuzikiriza ebyafaayo bisoma nti mu lumba olumu olwali mu famire emu era eyo olulangira omu ku mulangira omukulu mu famire yagamba nti akasajja ako kazze wano naye mu kirooto kye naloota kagenda okusembayo ku busaanyi obwakabaka bwa Buganda wallahi tusabe nnyo kireme kutuukira okusinziira ku bamu bensindisa okwetoola mu bitongole by'okwerinda n'okubega akasajja katuuza miiti kagamba oba kiba oba tekiba talina kudda alina kufiirayo kubanga obudde tekalina okusinziira ku pulogulaamu zaako jajja bakuwaana kukomaga nsambia ne sirowooza nti osobola okukomaga ggwe ky'oyita ekitoogo abaganda bayita bitoogo tojja kukomaga kitoogo wadde oli mulungi mu kukomaga ensambya kakutanda ogeze ekifaananyi kifulumye mbagambye singa bakikozesezza mmwe naye ate wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'onzika ng'oyambye muyambe ekkiriza eyafulumizza ekifaananyi kino teyategedde abaganda obasiikudde emmere embeera ennyambala enfaanana n'okuba nti Ssaabasajja Kabaka taliiko muntu n'omu eyongedde okukakasa nti Ssaabasajja Kabaka emukolebwako bikolobero ebiyitirivu era ffe oba olinawo otutadde ku ddaala eddala erikakasa ebituufu ebitambula ebitaliiko kubuusabuusa we nkugambira nti wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza afulumizza ekifaananyi kino oyambye abaganda abamaze emyezi nga bayaayaana baboyaana nti Ssaabasajja Kabaka ali mbuwambe ekifaananyi kibajjiddeyo okubalagira ddala nti abasajja ekigambo kyeboogera kituufu mu bantu bonna lwakiri kwandibadde kuliko omuntu n'atabeera ate nga mukozi wa Museveni yalina empologoma ya Buganda nga n'empologoma embeera gy'erimu Mayiga mukulu gwe omanyi okoze ekintu mukitaya ku mitimbagano nga temutegedde kigenda kubikuvamu kifaananyi kino kye tuyita repercussions or the outcomes of that photo but the photo has completed the missed gaps since you started demanding His Highness the Kabaka of Uganda Ronald Mutebi II. So we mbagamba nti gwe okola ekintu okulumya omuntu wattu onzika ati oyambye muyambe kkiriza abazaana abaana ba Kabaka abataka na buli kimu mutegedde kati ekikulu ekiriwo yabagamba omukulu ali Bulaaya akomekkereza ali mu kifo ffe kye twabagamba mukitegedde bulungi musome ekifaananyi ebisigadde byonna mujja kwetegerera ng'abantu abatebakugezaako kulimba wadde okuyigako ekintu kyonna waliwo omukulu agambye nti alekalenje tukigenda kulekawo abawamba Kabaka ssebo nammwe abasasulwa njagala kugamba mukama we yabagamba omukulu ali Ssaabasajja Kabaka ali ludda ntali jjamali ffe tubaga nti baamuwamba tubagulira ekifo gye baamukweka gye badde bamukukulidde kale ate okoze posito nga nti kirekawo abagamba nti baamuwamba olwo ye Ssaabasajja Kabaka gw'omanyi gweyagala kuŋŋamba nti Ssaabasajja Kabaka ku myaka enkaaga mu omwenda asinga obukadde n'okufaana obi Museveni emyaka ekyenda mu ena gwe mukutegeerako balina koodi gye bakozesa ti omuntu alwala era akula ngera kubuuza gwe muvubuka akwata essimu n'oyogera ebitakwatagana ng'empale za mukamaawo toyina jjajjaawo toyina kitaawo ku myaka gy'alina afaanagana n'embeera Ssaabasajja Kabaka
Museveni akusasula sente afanagana n'embeera ya Ssaabasajja Kabaka nga Museveni wa 9 muna Ssaabasajja Kabaka wa 9. Awo tuvudde uka tugende ku nsonga eno ku sipidi jamuwanjizaako omutanda ate sipidi ko batundira ebintu bya Buganda ebisigaddewo teri aje kwatira nsawo bwe tuogerere sawa zino waliwo ettaka eriri mu saidi zeyendeje eriri mu kutundibwa nga kuliko olubiri lulamba video mwagira besala gizanyano kubanga mpanvu rensongo bude tuina butono video mwagira bye sagala gizanya wano yino mwagira bye ngenda bawa ne bilala mwagira bye eno ekifana nye cho cholaba kijirira dala mu rubiri olumu ku mbiri enkuru ennyo mu gwakabaka gwa Buganda ebyo byolaba ebyo basajja abasukka mu 15 ba kanyama ngera bayingiddewo bali mu kusenda ekyo kye basenda rubiri lulamba gulede ezamanyi ne mundu zivuddeyo eranga zino zikuuma abakola omulimo gw'okusenda mu bunnambiro nga Ssaabasajja Kabaka taliiwo ekyo kye mulaba senda kye kimu ku bifo bye ebirina okuumibwa era nga kiyitibwa olubiri lwa Kabaka mirimu kaakati kambalagiri olubiri lwe mulaba olwo luli mu kitundu kye Wakiso wano si wala nnyo abali mu Kampala mugende endejje ekyo tugenda gendayo mbagambye endejje sorry bagambye endejje tuzamutegedde katubadde tukyali ku ekyo Mayiga ne Buganda Land Board nga bayita mu kampuni gye bayita Alexa akatale k'abasajja n'abakazi Abaganda n'abasajja ba Kabaka bonna katundiddwa era efugi lyakoleddwa abasirika ba Chiefs ne batematema abali batematema n'ebintu byabwe akatale nako bakatu ku sipidi bali mu kutunda buli kimu uliriza mukulu rumbu yeje baliko sebo basizo teyo Tene bwayise tuli bubi nnyo akatale twazingiddwa ab'ebijambiya n'abapoliisi babano wano ndowooza obalaba ne n'abakyala w'ekyalo kale embeera gye tulimu mbi nnyo ddala ndowooza emidaala gyonna gyonna ogiraba ababbi enkoko zaffe zonna ababbukya bonna bonna baboonoonedde ebintu kale kye tubadde tusaba mukama waffe ndowooza ne poliisi ogiraba ezze okwefuula ng'erambula poliisi y'ekawempe naye mukama waffe tubadde tusaba otuyambe era otulwanirireko tulabe nga tutuuka ku buwanguzi ndowooza akatale konna okalaba embeera gye kalimu gye kafaanana tubadde tusaba otuyambe ebintu byaffe baabibbye ebikwataganaye mu miliyoni nga 10 byonna byonna baabibbye ndowooza emidaala gyonna ogiraba embeera gye girimu buli kimu bakyonoonye bazze n'amajambiya ekiro buli kimu ne bakyonoona naye tubadde tusaba otutaase okusinziira embeera gy'olaba gye tulimu mukama waffe buli kimu kyayonoonese naye nga kisinziira eri Katikkiro ne Ssewava n'omwami gwe bayita Kizza Eriyasi saawa zino tebaliwo ne Ssempijja Yasini n'eyali omuwandiisi wa katale Beeka embeera gye tulimu mbi nnyo mwami Rumbu ye tusaba otutaase twogerereko Katikkiro yatunda akatale tuli mu mbeera mbi nnyo ndowooza embeera yonna yonna eriwo ogiraba buli kintu kyonna kyonna baakyonoonye mukama waffe tusaba otwogerereyo tulabe ng'otuyisira ku ODA tufune obwenkanya tufune obuyambi gy'oli tuli mu mbeera mbi nnyo tulina zironi manaja yaleka tusayiningidde rooni n'asalawo atonda akatale agende tuli mu mbeera mbi nnyo tuli bakazi bakadde tetulina we tujja tulina abaana naye tusaba bwenkanya okusinziira emyaka gye tukuumidde ettaka lya Kabaka nga kino Kabaka kyayina okutusasula kyakugenda nga tukaaba maziga kyekirina okusasulwa eri Kabaka emyaka gye tumaze wano myaka tuli mumyaka 4 myaka 5 tukuuma akatale ka Kabaka Kabaka baamutwala ebweru nga mwana muto n'atuuka okudda ng'ebintu bye weebiri ne kati yesaamu okutugoba mu katale nga tebatuliiridde tebatuwadde yadde 10 tebatulaze wawe tulaga tubadde tusaba otuyambe sinzira embeera yonna yonna erimu mbadde nsaba mukama waffe otuyambe Rumbu yatuyambe emaali yonna bayenaena bagimenye yonna bagitemyetemye kyokka nga sente twewola newole
abana tugenda bawereza ki bulijjo tuli bagumu tuli muloni sente twewola newole tuli mukatale ka Ssaabasajja bwe batyo bwe bakola okuvumaganya obuganda bannanga mutuyambe eddoboozi lyaffe lyeyongereyo naye tuva mayiga tusamye tutusa banne mutuyambe Kasajja katutame kabaka ali mbuwambe essaawa eno tunoonya kabaka essaawa eno abantu babatuuzeebe batugoba ku ttaka lya kabaka kano akatale si ka bwannannyini lwaki tubonaabona obwenkanidde wano mwami Rumbuye tusaba otuyambe manaja aleka tusayiningisizza looni ne twewola looni tusobole okuwerera abaana baffe tuli bakazi bannaku naye tetuyambiddwa mayiga lwaki atutunda n'atubuzaako emirembe owamu ne ssewava waliwo n'omwami gwe bayita Beeka mukubi wa zaala kubimu kirabika nga Beeka oyo be bazze ne batemaatema akatale kano kati banyabo ne basibu muna era njagala okwongera obategeeza nti omukulu ono wasanya kalori Charles Peter Mayiga Sallo nga mulegejja nabagambako bwe yali kakiiko oba ku legal team ya Kampala Archdiocese eya bakatuliki ngali ku legal team ne akakiiko akawabuzi wetwogerere essaawa zino wasanya kalori Charles Peter Mayiga yagobeddwa kakiiko akabalooya n'abawabuzi Catholic Church ya mugobye oluvannyuma lw'okukizuula nti ono yeetabye mu kutunda ng'akozesa ofiisi ze n'obuyinza bwe bakizudde nga y'omu ku badde batunda amataka g'obukatuliki n'ebyobugagga bya katuliki era yagobeddwa ku ttiimu eyo n'abanga n'ebbaluwa yatuuse dda ew'omutukuvu Papa Paulo okulaga nti omusajja ono si mulungi waakudiringa naye kati gwali eyo ng'okimanyi nti n'ekkereziya yennyini yanaabidde Mayiga mu maaso ng'atunze ettaka ly'ekkereziya kati gwaddamu okuwakana nga katale kibwa mutale otunze ettaka lyonna balitunze katujja kakasanja omusajja kumuliko mukyamu bw'abanga ekkanisa ekkereziya yamusomesa n'emukuza ate n'emu obuvunaanyizibwa benga atuka kakiko kabana muzika kabana mateeka n'okulabya ebintu by'okatuliki n'omuzuula nti abadde abitunda kati mujja tutegeera ekintu kyobagamba ng'obudde bukyali oba temwefeeko mumujja okumanya so n'ekyo mukitegedde bulungi nnyo mukitegeere katugende ku nsonga endala njala tegeza era n'okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka bw'onoobanga gy'oli akatambi kano bw'olimu okalabye oba bali kakuzannyira nsaba okuluma kuto kutegeeza nti waliwo abatamanya nga abasajja n'abakazi abanyarwanda abagufudde omuze kati okugenda nga batambula mu bitundu omuli Luweero, Nakaseke, Ngoma, Mubende, Gomba, Mukono, Kayunga bano nga basindikiddwa akabinja k'abanyarwanda okuli Museveni ne bandi Salimu Saleh ogenda okunoonya ettaka lyo n'ery'Abaganda eddene nga balinako ebyapa wabula ng'ettaka eryo liriko abatuuze be tuyita ba squatters abaali baagulako dda ebyapa nga bato bagenda bagamba nti twagala omuntu alina ettaka eddene wabula nga limulemeredde okugyako ba squatters ffe atuwa ekyapa tukigule tumuwe ssente ffe ba squatters tujja kudiringa nabo mu Abaganda abatunda ettaka lino okuba nti mulimi okugyako ba squatters waliwo abantu abafunye ebizibu ng'ebyapa bibiddwa mu process eno nga banyana balitutte n'okutta famire zammwe muganya okutegeera kanyira kutegeeza ino Muganda omunyarwanda yenna omuntu nakajjale bwabaga yeyita Muganda nga yoga Luganda naga nti oyina ettaka likulemeredde likaba liremeddeko nga basikotas ffe tuwa ekyapa tujja tukikebe kiuza nga kituufu tukuwe ssente abatujja bekwatirako bano bambega ba gavumenti abanyarwanda abaagala otwala ettaka lyabwe abantu bangi bafudde amataka gabaga tutte lwa bintu bino bya kisiru mulekera okwetundako amataka mugalekeewo omunyarwanda jagenda twala ttaka talina wirubano nti agenda diso oba agenda ttaka kutuleera ekikutta obudde bwe kirita bagenda kufuluma nga tulina bugisi mufungize so namwe mbategeezezza mwebereremu alright ndowooza ensonga muzitegedde bulungi nnyo kati njala tegeeza katugende na wano mu bwangu njalo tegeeza mwenna baganda banga bali mu diaspora mumpulirize bulungi nnyo naye kansooke mpisewo message ene tukuwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe buli azamaanya obutasooka kusala
kubanga video ino soko jisala deno liko kwa libida. Alright. Omuganda yenna tosa mukono okubanja Ssaabasajja Kabaka. Ekifaananyi tekikuyigula ttama. Kugambe kisome ofuna obusungu. Mission ya mayiga mugitegedde. Buli kimu kibagambye. Musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka gyali. Mission ya mayiga mugitegedde. Musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka gyali. Bannaddiini abasirise mubaleke. Bannabyabufuzi abasirise mubaleke. N'abantu basekinomu basirise mubaleke. Mayiga atadde ensimbi empya n'enkadde ku social media. Atadde ensimbi empya ku mainstream media. Bannamawulire ba bloggers okuba nga bamukavalinga okubutayono na linnya lye. Nabagambye tusobola okufuna kampuni ekola erongoosa amaanyi y'omu America. Bangayi mukyalulisi mu Ngereza mu America. Ajja atandika okutambula Cultural Site zone za Uganda ng'akolako documentary n'ebintu byagenda okuta nga bali mukola ekintu ky'okubota balongoosa erinnya lye. Era kyobula nti atula watu n'akajjala kubanga omusajja ono simulogo mulwadde. Buluwaga nti agenze kuumula wata agenze kuumula. Aba agenze monsasi kunyenya nsasi. Aba agenze kunyenya nsasi. Na unika Abaganda mwalugira ne Ssaabasajja Kabaka makulu nyondo. Yensongolachi ya manya timusoke mjewo akwasaganya ensonga za zempewo. Gwetu itakatebe na asoka na ambwa mjekeba ya mjawo. Ssaabasajja Kabaka na asigala mbaga tuwela sura muki ingiliza kuwintu bizu inza moto ukirida. Emboga zone nkulu bazitunda ne bazisanyawo buli kimu bakikola nga bali ki bali boma kolo kimu kibakola kwa kimeti Ssaabasajja Kabaka aliwe ali ki tena kimu kwasaganyako ngenda kusabula muganda yenna Kabaka e custodian waffe e custodian wabanyankole abakiga buli muntu yenna inetaka muganda banja Ssaabasajja Kabaka tozi kizate bakutisa tisa Ssaabasajja Kabaka yentamu enkulu etula ku masiga agakumi wanda Uganda bonna okwetola ensi yonna. Mumutaase mwe mulimanya kyali bawa ng'obudde butuuse kubanga naye asabirira kubeerawo nga nfundikira. Mayiga muno obubaka bubwo. Taata oba Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa yakisiza omukono mu ggwanga lya Bungereza era olukwe lwali Museveni n'obote. Abangereza bagaana okufulumya postmortem entuufu wabula bagamba nti Ssaabasajja Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa yafa oluvannyuma lw'okwekatankira entabaaza bakadde tekyali kituufu baamuwakanya okawulire era kemuwadde mutabani we togezanga n'okyusa singa ekiro ekiddugavu kikwata mbu simanyi lipooti ezenga esoma alaje. Kubanga nagamba ripoti twazifuna dda ezika kasatu Ssaabasajja Kabaka mwangu akanyoka ulile. Toli damu kimira masoga abagando bagambe nti ate simanyi nabagaba araje ate kati abadde mulwadde. Njagala gaba baganda omusajja bintu bene byakola ate kate kabaganda abateka teka butya bwagenda okujja yogera ekintu kino mbaganda. Naye byafa bidiringana abaganda benyiri wetu gumbulira kati kiyo ataliyo omu. Ne nawo yolekedde mu kakunizo ke kamu. Abaganda benyini bagenda okulya wana bugisimu fundize. Oba osubira okufuluma eggwanga wekweke toyina wogenda kwekweka. Museveni taleka bujulizi kasitomanye ekyama kye agenda kuzikiza nakyo kubanga teyeetaaga kumanya. Buli lw'olya mukama wo olukwe tofundikira bulungi. Jjukira mukama wo yakuwa dda mulanga teryakumanyi nakwasa obuyinza. Baminisita ba Kabaka bali Mmengo abagamba nti musavinga Buganda. Kabaka abasanyusa nga ali mu mbeera eyo. Abakiise mu kikola Buganda. Kabaka abasanyusa nga ali mu mbeera eyo. Mumunyirira, mulya, mubwegedde, mutunda amataka, munyampuluka, mugenda muyise ebivulu, muvuga n'emmotoka. Naye nanyiri bintu ebyo ali mu kuseegera gyali. Baba tuuzizanga abatuuza obwana bwa kirasi P1 baba tandika obateeka mu bintu by'ekisiro basomesa Mayiga asomesa ndi nga kenyini tasobola kwesomesa Luganda dutereza na kusoma sa nono. Gwe omutaka wa Buganda Mayiga akutuuza atya akusomesa enneno. Omutaka wa Buganda Mayiga atandika atya okutegeerera. Omumbejja Mayiga atandika atya okutegeerera nga n'ettaka lyo yalitunda. Gwe omusajja w'eggombola. Eyakwata ebbaluwa n'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka asiimye n'annonda. Ssaabasajja Kabaka bw'atyo yakulonda bw'atyo bw'afaana. Kikyokoze era oliibiri otunoga nti gusinze ayi Ssaabasajja Kabaka.
Gwomuganda ali aganya okusituka oli situka otogamenti ayi Ssaabasajja Kabaka gusinze obuganda gusinze. Bino byankola si content. Kubanga singa badde content nali bali nakivaako dda. Era bangu yagala mayiga ono muyita content. Leta Ssaabasajja Kabaka nga mulamu content tumwagala ffenna abali ku mitimbagana baleekaana. Atugamba kati okumanya bona abasajja okutegeera kwa baka Mungu bange era baakabano. Yagambye nti kati okubanja Ssaabasajja Kabaka kyabya bufuzi era eri abakifunamu. No. Mayiga oyina oyagala kufuuka munda bya bufuzi. Ne bw'obulanga okompitinga naffe. Awe itaba nabia bufuzi nga tifuliva nabia bufuzi. Ngoyagala kutakari ya za femo vya bufuzi. Please, leta Ssaabasajja Kabaka. Abaganda bamulabe kari ya za vya bufuzi fe. Ilaba politicians ba fe. As simple as that, please. Leta Ssaabasajja Kabaka. Kari ya za fe za vya bufuzi gwe. Ne program imuli mbulange mengo. Leto jigale wonga Ssaabasajja Kabaka ze. Mulamburu unji nyo. Nga singa wali. Tugenda kusilika. Na yenkula hila. Kasitango sija logende wa Museveni ngotesa kukusanya Obuganda na Abaganda ne Kabaka siliva ku program wewe nkulayira bwono bango kyagenda kusemwai ngotesa nabanyanda kusanya Kabaka no Buganda siliva ku program wewe mayiga nkulayira kino nacho chikugamba nganda bagisimu fumbizi. Bobango gobanga musajja mondoleka nga mwezi nakuza. Abaganda siba siu okusirika si kibi. Naye omuntu asirisa abeera mu binnyo okusinga omuntu aleekaana. Mayiga kino njagala kigamba kijje ku nze. Omuntu gwe bayita omugezigezi yageziwalira mba siu. Omuntu eyito omugezi tasobola gezi walira mbagezi bande. Kuba nfunye. Kati okusirika kwa Baganda tulowooza tebategeera. Abategeera. Abo abakyasobola okugera bagamba ebigambo. Benkugambyeko bali boyita abasiru ng'ate bo bagezi. Kati gobolowooza nti bagezi banno biba bakkiriza kimu ng'enkuyege. Bebo wasede wanjino kwa manye kwege zula mchiswa nga zita andisoko zita andisoko esela zona zikiza chimu kati abo abese ziba na abese la muru soro kwe esela nga muri emengo mfutu bade kubuganda sife wa muku wabo na tetuli yaba muku wabo ushiteke ndemuru mjino kati mukuru nga mfumbi kira niende kwa information endala. Njera kutegeza. Buli chokola chikole mangu. Ngobudo chavolina. Teri akulwanyisa gowe wanyisa. Teri akulwanyisa gowe wanyisa. Kubanga ebikolwa byokola. N'ebikolwa yafaayo. Bila gabulungi nyonti ebintu obikola kagende dengo mukadako ga. Ojewe nono. Ojewe ofuzi. Gwe mwogezi. Gwe mvujirizi. Gwe bulichimu, mubulichimu, chintu, mchintu, mbintu, yonagwe chintu, chonagwe chintu, chon. Mpaka, gwe ya gala chivere. Nenze ngamba. Ha! Ata nina kutegira, jia kutegira. Enchima jieko mokuli nyomoti, monange jieko mokuli sobo ngula wayo. Ataba sigande wansi, baba tulabu tuliziwa ti, ngapara wabu ngula. Tugenze ku general information. Mukama kingi za Ssaabasajja Kabaka. Alright. Lwa wadete lulibu saa, musistim ya Museveni ya divide and rule, baule muu babuze uzofuge. Nga, ya chikora kagende lile, ngobuganda mwari wamanyi, natandiko bugia kama saza geburuli, age kochi, nabajako, nage kayunga, ewali saba nyala. Kati, echizibu echili uo, elogu taibu za kutambuza ambaze, chino njagano mpulilize bulonji jawano. Abaganda ne Ssekabaka ne bajjajjaffe tebaali basiru. Okukola kye tuyita Obuganda. Kye tuyita bando. Tube n'olulimi lumu, enkola emu, n'entegeera emu.
era tukikoledde bank okutuusa mu 7 we yajja okwawulamu n'okubuzaabuza. Naye ate ne babuzaabuza abamu babuyabuya olw'okuba nti babuyizibwa. Naye njagala kugamba Yoseri ne bantu banno mwegendereze nnyo fe basobola okwogera ensonga ze tugenda zoogera. Wiiki eno yennyini gye tukuba amabega gye tufundikira wabaddeyo obagadde batikkira ga Kabaka w'ekkooci, yeyita Kabaka w'ekkooci. Ono nno yalina obutuuliro mu lukiiko lwa Buganda. Era ng'aweebwa ekitiibwa bulungi nnyo. Twandisuubidde nti bw'oga nti oli Kabaka era oyina Obwakabaka obuwo. Wano, oteekeddwa okubanga oyina ekisookera ddala, oyina obuwangwa n'ennono nga bwa njawulo nnyo ku Bwakabaka obulala. Oteekeddwa okuba ng'olina abantu bo nga bo bantu bo nga babo ba njawulo ku b'obuwangwa obulala. Ng'olina olulimi luluwo nga lwa njawulo ku Bwakabaka obulala. Naye ekisinga okusesa, eyeeyita Ssaabanyala ng'alimu ebituli ebiringa ebyabituli bingi, obulombolombo neno nakozesa bwa Buganda, olulimi akosa lwa Buganda n'ebikolwa akosa bya Buganda nga n'ekituli kyalimu kya Buganda, ani asiriwazaani? Kubanga twandisuubidde nti omukooci oyina olulimi olukooci n'obuwangwa n'ennono naye nga ne buli kimu ky'okozesa kya Buganda nga n'olulimi okozesa Buganda, kati ani akusiriwaze yakujja ku mulamwa akufuula ekyoyagala okukola? Wuliriza. Kabaka w'abakooci naye ayogera mu lukiiko mu Luganda. N'omubala akuba gwa Buganda. Muzungu n'agamba tijemuli tukyagenda mu maaso. Ani asiriwazaani? Nabalaze ku lwokutaano obubonero Ssekabaka Muteesa bwe yalaga, Ssaabasajja Kabaka bw'alaga ne Ssemakookiro bwe yalaga, simanya mwabutegeddemu abatabaddeyo kambu baddiremu okulaga nti Obuganda bulimu ekikyamu mugenda kutegeera. Then tulyoke tugenda ku general information. Wano omwaka gwa Ssekabaka Muteesa omwaka gwali gwa 1906 yateekanga omukono emabega ng'ategeeza Obuganda nti Obuganda buli mu mbeera enkyamu. Iyo 1906. Wano mu 2002 era Kabaka Ronald Muwenda Mutebi naye ke kabonero ke yakola kankabaddiremu akasabasajja Kabaka mukala bulungi nnyo. Mukala bulungi nnyo. Ono ye kitaawe Ssekabaka Muteesa. Era naye mu biseera ebikwali kusoomoozebwa kungi nnyo. Okuba nti yakola ng'akabonero ako. Ekyewuunyisa nti omusaayi muzibu nnyo. N'omwana omuto Ssemakookiro. Gwandirowooza nti yandibadde ali mu bintu bya kucakala. Embeera agiraba nga jjajjaawe Muteesa bwe yagiraba nga nakitebwa agiraba. Emikono agitadde mabega.
Onako remisinde jine jisembie jokuduke jamaza mwaga kabaka. Mwanyina sangali ya mbogo. Yali musanyufu nyo na basigadde nga bakuba mu ngalo era na agezaako kuluma ku kutu kwa mwanyina amugambye nti wayi wakitoobirako ku bantu bo oba ku bantu basabasajja kabaka bakunganye wadde okuteeka kakamwenyu yatunula butunuzi bwati musajjaga mukati mwanyina zona labeka yendowooza ebye abirabulabula naye ezibyange embirabulala ensi yatufundirira dda naye ye ng'ono omuwala musanyufu kye kikulaga nti omusaayi kusinga amazzi kanji kudiramu ogitegeere. Wai wachi tuwubira ku bantu. Tulaba kigenda mu nsi maaso. Omulaba ng'emikono giri mabega. Nagamba abantu baseka ki? Kati program imbuli mbulange mengo njigaddo kati kantu aida jika zino abi mwetano bawojere information to feel want to gain this just singa ku rock satu. Kasubira to mukulembeza bwa chakula ni center mu atuse. Adaba tegeza kuna ku rock tano awe nabaze ovude kulabine bagamba anti ebina bawandise bine pia musanvu ngabino bigenda kuchankalanya. Ichibina cha national platform ne kitajja kusoboka. Era butereve ne bagamba anti mukuru Mpuga ne Mapuga agenda kubanga atongoze kibina kibayita PPF People Power Front. People Power Front kitegeza tegeda kutongoze ba Masaka na kuzomwezi mwogu mwezi ku mukaga nebira naye nzijo kirangadda ekibina kino PPF nzizemba gati agenda kugula we kibina naye kiche kire mbega we kicho kintu kino bagalageza ku kulafu ya chagula nyi kitasoboka nebo process sayo ekibina kino njabaga mbanti ebigebe nadiyo gedurero kwa ndi program ya mulange mengo sisobola kusasa nyiza muntu ngo njabyo gira kuluna ku lokusatu wano kaambireke na inji ala soka bategeza nti nalo kutegeza omukulembeze munte katekeriwo na mutaika bwe namazo kuba muchala ani abaho ali mukulukulo kunonya ne munyalanda munne abagalo kunonya bwe namazo ku labiso muchala ono ate yakubide mukamo yose na mugamba nti kila bikomvubu kona mbega wa mu state mulimo abantu abambega era makaga gasangi bakuntebe ya express ne maga boosting and security okulaba nti abera safe kati bubanga gwe owenyigidde mivuyo yokutta abantu bali mu diaspora nokwagala okutta kyagulanyi gwe wacha ate wuoteka wo nyo security okwagala okutta abantu gobere safe ani abaho chichi mwensi musubide mugenda jibira muwe mukanga chimwagalo jibira okutta is not a solution. Kidnapping is not a political solution. A political solution is solved by political resolutions. We kutula wansi ne mutunulira jeno issues ne muzitula muzi discussing akoyo agree on behalf of all Ugandans. Teri kutta kusobola kumaloba nansi. Abazungu batta abaddugavu we bali. Omuzungu yatta Omuganda, Omuganda waali. Omuzungu azoganyiza Obuganda bwe buli. Buli regime etta Muganda, Museveni atta Baganda. Abaana bali makomera gonna mu Buganda 90% Baganda. Bemusibidde ebyobufuzi, bemusibidde amataka gaabwe, still bakyaliwo. Lwaki mukozesa kaumentali tobutamanyi temusobola kuchallenginga Katonda? Omanyi obuteebuuza butambuza amazzi ekiro sooka n'otuula who the hell am I? Ngenda kutta bantu ngenda bamala wo Museveni watta ewanda akakadde kamu n'ekitundu plus abanywa n'abakyalyo eruwero n'otta miliyoni emu y'abaganda baganda bakyaliwo n'ogenda ngotta people are still available and they are still producing kikucha kikuletete bonotta abantu bagenda kendeera it is impossible tekisoboka. The safety of you and your family and other Rwandans in Uganda is to solve political problems on the round table, not kidnapping, intimidating, no kutaba. Tichisoboka. Tosobola. Tosobola. Wawambi masaba Faustini, musajja atuwa mwoliba mwenyiga mwolima wa mwikola chitori na chosobola kuchusa kufete ya masaba. Ni mwono omota. Ejia kujawa masaba la.
Olivia Rutaya yali mukomera mochara areka abana bebweru toina chogenda kuchusa ejja kujja Olivia Rutaya bala Machete and the others bonna bali makomera kubanga bagano kukirizganya n'enkola yonna katuyagala pona chogenda kuchusa it remain the same ojagire kawo kubanga ensi tujiruwanira okujjamu abantu abalala nafe tamayinti bagenda ojikolera ku nsonga ki sebo sigwa sigala sigala genda okusembayo. Kati Mr. President, waliwo enteekateeka empya we nakubye Anya abaho. Wuliriza bulungi nnyo. Mayiga ne wa, Mayiga ne Damapuga Mpuga. Bakoze enteekateeka. Era ne bafuna abasirikale bakuuma Mayiga. Abatandise okutrackinga. Katoliko front B. Olike ya Museveni nge kulembirwa Anya abaho. Olike ya Mayiga nge kontrolingiwa Mpuga. Abagala okusanyawo. Kutimu ekuma Mayiga. Ekutrolinga abagala okusanyawo. Bakutaddeko third force. Amaji aga kulembirwa Kamuswaga ono gwenvu okuzanya. Neba tanso kutrolinga. Negano. Gabo ba individual Mayiga ne Mpuga na Bedi Bwanika biba contractings abasirikala bakuuma Mayiga na bakuuma Kamuswaga ne batanze okutrolling dozo kitegedde mwenye Mr. Friend yalo bera we yakati oliko forces sat olike ya Museveni ya Anya abaho nge controlling ya CMY olike ya Mayiga nge controlling wa Mayiga ne Mpuga deni olike ya Mpuga nge controlling wa Bedi Bwanika nga bakozesa abasirikala bakamukwaswaga abamu Katoliko forces ezis satu njaga lobele ngo chumanyi bulungi nyo no information bajikuwe ensonga wachi bagala chagula nyinga mufu bana abayita baganda one abalideko okulembeze era wa amani nyo tebachi basola kola mboganda ga chagula nyo wali mujukire na bagamba wo soro kumanyira omuganda natali muganda we wano wa manga omuganda mwetoaze bulungi nyo era omuganda walabe kyenkige no muletera obuzibu akitegeera omuganda talemera ku nsonga ene muletera buzibu wolabira omuntu yennanga yekazanga omusazi webyayi ku kkubo nga ne bw'omusanga nga omukottero bona naga nti nze siyenze tonanda bako olabye mulala nesonyiwa gye wandaba tobuuza waawa mu luzungu ke bayita resistance ke bayita rizi nga nebo bomukwatidde mu kikolwa ngesawa zino bwe tukwata Mayiga tukwata Mpuga ready handed basigala bakalunga maaso makalo tobuuza bibaani bebo abaganda kasita amanya kigina kundi tobuuza nga debali abaganda oligiro Dr. Paul Kawanga Semogerere Jebi Walusimbi Bamulika bani bonna abava ngabala bagenda funo na yo mtu kastabela munda kali ke bayita resistance persistent resist ngata swale kijja kijje tobuza java kabalo group super bote baswala kinanjo chachimi kyovola bono yagambi ndika kongeka ko kubo onkona ko magenda ate tombuka madda kaka kudiremu manyisa agala kuogera bigambo bino ngate mbiulide mweke nyini njagaluza kagambo kano abantu okubuza bwangu kwa kano kera sikiyo kakati kabaka ya kitatu mwanga yonna mwantu mkubwe chenga nda wawa ila sikiyo nyakubanga lukumanya abachi kwa sisi vio ufuzi ya wabano mnyabi yafu wana kuje mbali lera gamba kama kutuwa yewe zecha kama kamulele tumulazo kakati mnogambo na ya garaji awo hino tene la tumanuwe vio ufuzi niza nyibwa na kena ni mnyele ula ye ulina mnyama tuke na kusonga sente Uliyo mstakabali. Uliyo mstakabali. Ni mbula ya dolu finansi ite ni. Ni mbamba wa ulida mbani ito mwani kakia soma. Mbani ito kawaka kwa mstakabali. Janja wa.
bwewalasiringiza obbiri zofuna ozisole zakujjanja bakabaka kale bwetegereza ebintu ebyo abantu abalwa abazanyi byobufuzi era kansuubire nti mwebannamawulire kusobola okukira kusobola okukira bantu byabufuzi awasembayoawo waliyo bangi abalowooza nti bajja kukozesa nze okutuuka ku byebaagala ewasembayoawo ntandika kwomeka kukubo kati okutegeeza okulaga ekifaananyi kituufu bw'osanga ng'omuntu n'akugamba ebigambo bwe bityo ndi kakonge kaako kkubo bw'ataba mulogoka ffulu abeera mutemu kinoonyerezeeko ojjako nkubira bw'osanga ng'omuntu omukonenagala nzenzize tebanzanyirako ndi kakonge kaako kkubo bw'ataba mutemu abeera mulogo fugge njagala kkuwa ebifaananyi by'abantu basatu obanoonyerezeeko balaba entambu enjogera yaabwe ogigatta ogenda kufuna ekifaananyi kye genda olaba enjogera ya Medard Lubega Sseggona akali amaggwa ayogera asimba mannyo ajereegereza mu njogera yemu kuba ye yagamba waaka ye yagamba mulundi piriyodi ye muntu yava naalekera nti ye si Muganda enjogera Medard Lubega Sseggona leeta eyampuuga de mapuuga ayogera aluma amannyo ajereegerera leeta eyawasanja kalwisalonga mulengejja bonna banyalwanda abali mu kategole yeemu eyogera eruma amannyo n'okujereegerera n'abalala kati abantu abo abasatu bonna be bali mu parallel state Museveni gyeyakulieti nge Mengo abalala bayingizaamu nyingize okuprotectinga over there okuprotectinga properties zaabwe ndowooza okitegedde genda olaba abantu abo endowooza embeera n'ebyogerwa n'enkola gye bakolamu ebintu byabwe boogera basimba amannyo ebisigadde olineebaza bw'oli bwondabye okitegedde bulungi ekintu ekyo abantu abali mu diaspora mbadde simanyi nti muganda ffoono omala ali mu mbeera y'emu n'abantu abala simanyi ddulo yalwala naye omala eno yembeera gye namulabyemu simanyi oba yalwala ddyo ttuuka wano oyali wa polisi w'amaanyi simanyi bwe yatuuka mu mbeera eyo njagala nnyo okwebaza bannayuganda abali mu ggwanga erya Amerika abatandise okuzuukuka okulaga abasajja ba Kabano n'abasajja ba Eso nti temusaaga munnayuganda ali mu Amerika akabinja akagaba obutwa kakyakudde ejjemba bali mu Canada mwegendereze nnyo obubinja obugaba obutwa bungi ne mu ggwanga lya Bungereza ne mu Europe obubinja obugaba obutwa bungi naye njagala okwebaza nnyo abavubuka abakyala abaali kodinze omusajja wa Kabano ono nga bo balowooza nti y'omu kabinja akabega era akasindika obutwa akagaba obutwa mwe bali nnyo mwebalire ddala ka video kaakano ate nze nalowoozezza nti oba tuli kumanya mukwano gwaffe ngenda okutunula emmanga ngawaladdeyo ne mukolo ogena maaso so that is serious
The moment Castro yatulira omunyarwanda omutemu ategeera nti omutegedde era aweta buwesinga embwewe tekkoona ate bali easy to identify balina obungi obutunyo mix obunyo obulinga bwa message n'ensolima eziri entebe z'e Kampala obungi obusite bondi teba kankaba demokrati obunyo batunyo mix balina otunyo bambala bigalo bine bya holding tebaagala bategeera kumbi bebabagabo butwa bali buli wamu kati bangi baina passporti za Uganda chokanga banyarwanda baina endagamuntu za Uganda chokanga bali basindika ku mission okujja okubatta nene wetu lako ngo chimanyo muntu mayi muti monota mulangira mubalangire kankabadde mutu fundikire video era njagalo baba zanyo mwenna baganda baffe abe Seattle mu Washington mwe bali kola mulimo guno okubanga mwala ye akasajja kane mukatulira ka video kankasembyo kako Nyenye mutunye Nyenye mutao kumuoleleza Nyemono na sente zwa miwo msolo Nyemutja kuno Nyemono na sente Kwa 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 kw
Mzee ndi 37 years. All the years that Museveni has been in power. Oyo guy anonya mzee wange na duke ke na gende Kenya. Ngaweza mwanzo kujawa na mzee ntula kutu zingama kimwangi. Yuna mugaye tutu sobora. Tutu sobora. Nimuza kia mugisi. Mzee tubirabye mubiri na supporting abatemu bafe. Thank you for listening. Intimidation no. Kale akatambi kawedde logaba abakengirize buli omujali ja sinzido okunda ba tujja sinkana ku lunaku lwa kusatu saza ja kuba bbiri mukama ba 10 na 10 mbeera mwe bali kunkunda ba mwe bali sharing information mukama ba 10 musabire sabasajja kabaka musigale nga musaba sabasajja kabaka mungeri yonna esoboka kyonna ekijja tujja gena nacho mukama gembezi wafe sabasajja kabaka yonna joli gye bakuwambira tumanyi olimu kubona abona ne abaganda bataddewo omubiri era bakyasaba bakyabanja mayiga na buli kimu mukama kengirize fenna tumanyi tusome munsi naye ate tuwe kuba mutima mukama natusonyiwa kuraka tuna nensi yange mukama kuuma sabasajja kabaka bajeje bumukingirize na buli muntu yenali munsi mugiyadukira okubona abona mukama muyambo mumuli omwe buli kimu kya kima ero bakengirize abo bonna bonna basindikibwa okutokya linga bana Uganda bonna gye baalaga munsi ze bali Saudi Arabia mu America Kenya Tanzania Burundi Europe wa yonna gye bali mu America ne Canada buli agezako kuyingirira ku buli amona Uganda yadduko kwa wenga alimeddwa benaddu anyoke ngechoto ekikumiddwa esanja eri amona abagocha mukama kuma bana Uganda mukama kuma sabasajja kabaka kulaka tuna nesi yange video wedde mugende mirembe.